Mio ka speaker ja ko bola nyala gida ka joko pala mindia kalondo lebi obolimi obolonzi nobo bubi okono nyereza kufuga be nebi kule bitu yobole dembe yom tebi kule wama je kunyanja while the committee responsible for fisheries so that they deal with the issues so that they can talk to the fishermen themselves and women affected and hear their testimonies and then they can come back with a report and clear recommendations. Mwali bota ya government simedwa minister mbezo wensonga zaba zidwa na kulefuna andika nubra itula mirama samba zibiyogi lwa ntualua abanta watukungizi wa ama jem. Right Honourable Speaker, we there find it unreasonable for some leaders to judge UPDF enforcement on the account of false or wrong information and fairly generalizing the entire UPDF as brutal, extortionist in nature, without any evidence. Ategeza tine mitu vio kiluwa kukulia motoka pichi amatu tine bilala ntibia wambi wa maje bichamo. We have never received complaints. If there are any cases of incidents or incidences of extortion, let them be reported to the leadership of UPDF and the Minister of Defense and Veteran Affairs for necessary action. Ola nyo kisara uchifude kwa baka ndala wafambi tunde vile mwenye anja awasingu kwele wikule wikule kutulugunya ogano kukaina halipote retubi waka mente okunyi nako wikule vio Minister, maybe simply because we don't have a minister in charge of fisheries in this country that actually he has no facts about what he's talking about. I request that people who are here, if we want to know the truth, a committee must move down and find what is on the ground. We find that our people have been tortured. They give them 20 minutes to vacate the landing sites. Ola nyaga minti akachiko kano katunule monsonga zino kasisinkane abafubi na abaka parlamenti abalino bujulize na abafubi katoke mubitunde bisebe nyigilize wa Honorable members, this matter stands referred to the committee in charge of fisheries to handle expeditiously, and this time I mean expeditiously. Ekisalidwa ulanya chikupakanyize pa wabaka ava mitunde vile mwenyanja denefo jirubade singo kwagala chiba denti twagala minisita alangirire ti abantu okalira ebyennyanja si musango tegumukubya tegwokyesa nyumba ye naye ate era ekisinza okwewuunyisa nti minisita atulaze nti tamanyi kigenda mu maaso naye nga nze kyensaba kiri kimu kyokka akakiiko kakole omulimu gwako wakati nga palamidi okubakanya ebirowoozo kwa alipoota ya gavumenti omubaka George Omaboti akiikirira ebizinga ebyebukuli katonda azze ku munye bwabulidde palamenti yamagye gasusu okutta abalonzi be nga naye kennyini gamutiisatiisa bwe tunavaayo okwogera ku ffujjo lino Omondi and his friend were killed in Lolwe. I was called to go and cool the population. He was killed and one of the eyes on the left plucked off. Ebiwe bili dunga bafuja abadde abakambi ku myalo okuli Luwuki Golo Lwalalo Bunjaku Ssenyondo Bugoma Bozami ne Katabi bisanga mu ggombolole bw'amaanyi nkozi nga bukulembeddwamu Sofia Nakayiza bawagira ebikolwa by'amagye ebyokusigala ku nnyanja tukkirizaako ddala na kiteeso kya mukulu Kadaga eky'okujja amagye ku nnyanja guno omwalo gwaffe ogw'e Luwuki amagye gaali tegannajja ng'envuba mbi nnyo nga tuliwo amaato nga 2-3 Government teyogera ku basirikale batuyambye nnyo era ne kuba kalulu wano omwalo nti amagye okuvaako n'okusigalako twabe Luwuki tugamba amagye gasigaleko n'olwekyo abasirikale basobola ki ennyanja weewaawo mulimu ensobi ezibayitira ng'abantu kyentegedde era ekituufu ekiri ku ground nti UPDF yajja era nnungi nnyo kubanga awali okuvuba okutono kakati abavubi bangi nnyo abaliwo.